الحمد لله خالق البشر من طين ومعيدهم فيها ومخرجهم منها بعد انتهاء آجالهم للحساب فمن عمل خيرا فلا يجازى إلا خيرا ومن عمل غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه أشهد أنه لا رازق ولا محيي ولا مميت إلا رب السماوات والأرض إلهي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم رسول الله اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على الحبيب المصطفى والرسول المجتبى والشفيع المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه وصحبه الأخيار الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم عباد الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل فإن خير الزاد التقوى قال الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرأوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية صدق الله العلي العظيم أما تلقى الله سبحانه وتعالى نجني بينزا يتوسكم علي الدنيا ورويتش جند الرواء اتشكرو جتك الدواء وكبيران غتوتو كيرزا كويكموسي انزا وكمواولا نوكمتغير الله سبحانه جل جلاله نكبيرزا Iranga namira omoyo gwange nejamwe abasigaddeyo abasembedde mu ibada ya feyali rusaba Allah subhanahu wa ta'ala jikirize tutie Allah subhanahu wa ta'ala tutie Allah naddala mu buwangazi bwe tusigazzaayo obutone nnyo okubeera nga tumusisinkana nga yenna n'abaafumiitiriza n'akikola ajja kubeera nga yeeyambye yekka ate yenna anaaba tasigana bwongo Lwaki Allah subhanahu wa ta'ala amwetaaga era lwaki ateekeddwa okubeera nga yettanira Allah mu nnaku ezisigaddeyo zasigazzaayo n'abanga takifuddeeko falan yaluma illa nafsahu talina gw'agenda kunenya okujjako ajja kunenya mwoyo gwe baganda bange bakadde bange omusomo gwaffe ogwaleero twalibadde tusoma ku bintu bingi nnyo naye Tuyinza okwogerako ku mbeera eriwo sigamba embeera ebyobufuzi wakati waffe n'abayizi baffe abaana baffe embeera gye balimu nammwe abazadde okusinziira ku bibuuzo ebifulumya olwaleero gwe ng'omusiraamu owa umma ki ky'olina okuyiga mu mbeera eno Nti teri kintu kyonna ky'ofuna nga kirungi okuggyako luvannyuma lwa kutawaana. Olwaleero abaana mubasomesezza okuva mu nasari baby mpaka ku top ne bayingira P1, P7 ne bakola ebibuuzo bifulumye. Mu kufuluma definitely eriyo abaayise obulungi eriyo abataayise bulungi saagala ogambe nti ekyo bwekitobwe kibeera that's the life no
eyo si enkola wabula gwenga omusiraamu omukkiriza oteekeddwa okubeera nga weebuulira n'ebiriwo. Olwaleero abayizi babuuziza ebibuuzo era nebimaakingibwa nebikomawo, abamu bayinza okubeera nga tebyakomyewo olw'embeera etasobola kubeera ng'ennyonnyolwa ku ssaawa zino. Nabwe kityo kikulaga nti obulamu obw'ensi buno bwonna tuyita mu mbeera ya kanyigo, tuyita mu mbeera ya bibuuzo. Kubanga omwana okuva mu levo okugenda mu levo endala alina kubeera ng'ayawulwa ku munne nti yakoze ebibuuzo n'abiyita promoted to P2 oba to P3 oba to P7, naye nga yamaze kuyita mu bibuuzo. Kitegeeza nti bwebanga y'embeera bibuuzo, omwana asooka abeere ng'afunako okweyagala tikati PLE akomyewo weeks bire mabega IPLE akomawo era ne bamuliriizinga ku Supreme Council, his eminence yamuliriizinga. Abaasanyuka ne basanyuka, abaakaaba ne bakaaba, abagenda okuddamu embeera bw'etyo bw'eri, abalala nti biri ku investigation byakwatibwa ey'embeera y'edduniya. N'olwaleero bwe kibadde oba bwe kiri, abalala bakyasanyuka, abalala bakyanoonya results lwaki ezaffe tezivuddeeyo. Bwe kiba nga y'embeera, nze saagala musiraamu okitunuulira okomaawo, wabula genda in deep, kirira ddala munda osimye ekintu ekyo lwaki bwe kityo bwe kiri. Era lwaki omuntu okweyagala olwaleero naddala kubasoma amala kuyita mu bibuuzo? Ebibuuzo tebikoma ku PLE kokka, wabula bw'ayingira mu secondary era nawo n'ayingira mu bibuuzo, senior 1, senior 2, senior 3, senior 4 era ne mubirinda bijja kufuluma next week okusinga nga batugamba. Nabyo musanyuke oba munakuwale, tebakoma awo. Ne ku A-level nawo ne babikola, senior 5 ogenda senior 6 era ne balinda ebya senior 6 nabyo ne bikomawo, ne basanyuka oba ne banakuwala, tebakomaawo. Ndoza olaba obulamu bw'omwana damu n'agenda mu maaso, ayingidde mu yunivasite ya 1, ya 2, ya 3, wonawo n'agenda mu bibuuzo, retake ne zibeera nga retake, awo nawo nti ayise bamutikkidde, Makerere badde etikkira wiiki eyo na yonna, n'abalala baatikkira, abalala tebaatikkirwa, abalala balina retake, abalala balina okubanga baddamu, abalala balina coursework zibataawaayo. Bwe bulamu tebakomaawo. N'agenda ku level ya masters era naye n'abeera nga alina okudefendinga research oba ekitabo kye, takomaawo. N'agenza ku level ya PhD eringa level esembayo mu kusoma, naye ateekeddwa okubeera nga defendinga ekitabo kye. Era ne wabeerawo gurupu emubuuza okubeera nga defendinga, wawandika mu kitabo kyo ensonga bweti, wali otegeeza ki? Gurupu enebeera nga ebibuuzo akamu n'akataano asobola okubeera nga addamu, lwaki? Bakakase mu butuufu ono omwami tugenda mmuwa wadinga okubeera nga abeera dokita kituufu yeyawandika ekitabo kino oba nedda. Ne bakutaganjula okumala hours ezisukka mu 5 nga bakuliko ebitabo byowandika oba volumes 2 oba emu, mpaka lwe bakakasa nti mu butuufu ye yawandiika era agwanidde okubeera ng'afuna either grade esooka oba ey'okubiri oba esembayo. Obwo bwe bulamu. Mbulese musamale ku basomi, bayita mu bizibu. Walaqad khalaqna al-insana fi kabad, bayita mu buzibu. Okubeera nti oyo ayina kyali, aba ayise mu bizibu bingi nnyo. Ng'olwaliro omugagga ngammwe abasuubuzi, okuba nti olina w'otuuseeko, ozimbye kayumba, olina ku mmotoka etegeerekeka n'ebirala, naawe oyinza okunyumya ebyo nga naawe wayita mu bizibu bingi nnyo, ebigezo bingi nnyo, okugezesebwa nga kwali kungi nnyo. Kitegeeza nti edduniya akalungi kayo katono nnyo. Buli ayagala okubeera ng'agifunamu ayita mu bizibu, ayita mu bigezo, ayita mu bikemo. Imam Ali radiyallahu ta'ala anhu, khalifa wokuna wa nabi sallallahu alayhi wa sallam, bamubuuza ku dduniya n'abagamba nti madha aqulu lakum min darin, mumbuuza ku dduniya eno naye gye mumbuuza nze ngiraba mu mbeera bweti. Awaluhu ana'un, ayagala okuba obulungi mu dduniya, amala kutakabana, amala kubonaabona. Awaluhu ana, omuntu okwagala emirembe mu dduniya amala kubonaabona.
Noli ainzo gama tuaruana katufune kumirembe chitegeza nti okufune mirembe yamala kuruana okutuka wali yao nao okufuna obugagga waita mu bizibu oyinzo gama nti nzenno ganaba nyumiriza nasoka kusika kabalagala nenvao nentambuza amaji nenvao nengenda nentambuza mukene nonyimya kubibyonga obona abona Ali radiyallahu ta'ala anhu agamba nti edduniya eruje mumbuzi zaako awaluhu ana'un entandikwa yedduniya yagala okugifunamu emirembe ayina kubonaabona wa akhiruhu fana'un naye ekyennaku ekikumalidde obudde obuwanvu ng'obonaabona bigenda kugwawo olwaliro omwana abonaabona okuva ku nasale ne bakeza abaana ku ssaawa kkumi abaana abato myaka ebiri kitundu Nenga neta bitegeera ne bamuyira amazzi ayina okunaaba balina okumufulumyamu be bamukola tabitegeera yayagala kwebaka kuba kubonaabona n'embeera neetambula bweti omwana mu kusoma n'abonaabona ng'asoma ebitabo n'akuba winta bagiyita winta basituka kiro ateeka ebigere mu bbaafu ne bayiwamu amazzi aleme kubeera ng'asumagira lwaki liyanaala darajata al-ulya asobola okubeera nga succeedinga n'okufuna ekifo ekya waggulu mu kusoma kwe okukunda kubonaabona ali agamba nti ayagala emirembe gyonna amala kubonaabona naye bwamala okubonaabona mpozi n'ekizampu endala ayagala kati nga omuntu omulimi bw'anaaba ayagala okulya kasooli omulungi ateekeddwa okubeera nga asaawa n'akabala n'alima n'asiga n'akola ki n'abonaabona n'afunamu kasooli oba olusitafunyemu agamba nti wa akhiruhu fana'un ebikumalidde obudde obuwanvu ng'obonaabona biggwawo kaseera katono nnyo omuntu abadde ne digiri biggwawo mangu nnyo anizoga nti Allah ajjuludde gundi dokita gundi ne digiri n'abeera ng'agenze nayo eweddewo yali abonaabona ng'alowooza nti eneemumazaako ebbanga eddene naye Allah amujjuludde nga tunaana kufuna mirembe bameka be batikkira wonna mu institutioni naye nga basoma mannya nti negundi tinkakasa nga nze vice chancellor ti abo mbatikkidde wadde tebaliiwo naye nga baabonaabona masaakini Allah yabajjulula baali balowooza nti bajja kubeera bulungi mu mbeera eyo imaamu ali agamba nti wa akhiruhu fana'un ekikumalidde obudde obuwanvu ennyo okifunemu emirembe kigwawo mangu agamba man istaghna fiha omuntu ayagalwa omuntu abeera omugagga mu nsi mu kubonaabona kwabonyeebonye 14 abeera mbikemu bameka abagagga nga bali mbikemu nga yakola sente ze n'abonaabona n'akunyumiza engabo yasuubula ennuuni n'ebirala naye n'afuna sente ze n'aba n'akeedi mu Kampala eteri emu naye ng'ebizibu by'alina ntoko takyasobola kunywa ku sukaali newankubadde nga ayina edduuka erisuubuza sukaali takyasobola kulya ku munnyu newankubadde nga ayina tureere zitwala omunnyu e Rwanda ne Burundi takyasobola kubeera nga alya emmere ya eyali muwoomedde oba ennyama n'ebirala newankubadde nga ayina faamu ne faamu man istaghna fiha futin omuntu Allah gw'aba awadde kale tikati gw'ofunye obugagga abeera mu bikemo abagagga bameka nga tebeebaka tebalina mirembe bali mu mbeera yakweraliikirira bakuuma emmaali yaabwe gye balina mufe ky'okubeera nga ate bo nga te yeebakuuma ali agamba radiyallahu ta'ala anhu man istaghna fiha futin omuntu abeera omugagga kale mu kubonaabona kwababonyeebonye n'afuna akasente ke abeera mbikemu waman iftakara fiha hazin ate omuntu Allah gw'aba ageredde ti abonyeebonye biganye mwavu hazin abeera naye mu nnaku kwekubagiza buli ssaawa bannange nze simanyi kiki nakola Allah era nze abaana bange bwe batasoma era nze ndi mu mbeera bweti era nze ndi mu mbeera bweti abeera mu nnaku n'agamba nti ensi eno maatha asifu lakum min daarin eno ensi sisobola kubanga mbawaanira nti nnungi eri awo ithan bwe kibeera nga olwaleero balirizinze ebibuuzo bya abaana baffe mu ggwanga lyonna aba P7 PLE abalala basanyuse abalala banakuwadde olw'embeera eriwo nkuzza mbadde nkusika busisi mbadde ku introduction muqaddima kati nkusika nkuleeta ku topiki yaffe kikiggwa omusiraamu kyoganyulwamu oba kyofunamu kwebuulira kikwewuliramu kitegeeza nti ensi eno yonna
ya bizibu na bibuzo okubera ngo ofunamo succeedinga omala kubera nga pepo giyise bulungi nnyo okubera ngo succeedinga omala kubera nga byokoze obulungi atete biwanga alate birwao ekyennaku ennyo bwe tugenda mu darul akhira au darul barzakh obulamu obwentaana bwe tubuyingiramu tusaba Allah atukolere obwangu mu bulamu obwo bwe tuyingira mu bulamu obwo ate nawo bizibu ne byeyongera nawo waliwo bizibu ku bizibu waliwo bibuuzo okubeera nga osakisinga gwali ajja okubeera mu ntaana olina kuyita bigezo waliwo papers nnya qiyasan ani dunia compare n'ensi kubeera nga abasakisinga baamala kuyita bigezo olwaleero ne bagamba tulina omulimu twagala manager twagala head teacher era bajje bakole interview ana succeedinga mu interview ya joke funa ekifo ekyo na bwekityo bw'oyingira entaana bw'obanga ona succeedinga mu ntaana yo okubeera obulungi n'obulamu obulungi obw'entaana ojja kumala kuyita papers ezikutegekeddwa mu ntaana yo aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه والصلاة والسلام على البشير النذير صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. أما بعد خطبة يفي إليكم لمو قامبا بيشي بيتوفنا قوينغوم السلام وشيشي وفنا ألفاني ملوكو بيرانجي بيجيزو بيابانا بيفرمي شيكو ماهو كنغورو أبوي ناكو بيرانجي وروزانيو tuli umma etekeddwa okulowooza buli kyonna ky'olaba tufunemu ekyokwebuulirira mbadde ku pointi egamba nti bwe kibeeranga eduniya yonna omuntu okubeera nga abeera bulungi amala kuyita mu bigezo na bibuuzo nabwekityo mu ntaana anaabeera obulungi ajja kumala kuyita bibuuzo papers nnya tewali budde buzinyonnyola naye nja kukoonako bukoonyi waliwo pepa ya aqida omwanadamu mu hadithi ya barra bun azib eri mu sahih muslim empanvu ennyo egamba nti omwanadamu malayika zijja bbiri ne zimubuuza ebibuuzo bino wammanga man rabbuka ani allaho eyo aqida ma diinuka eddiini yo aqida ma hatha arrajulu alladhi buitha fiikum ani allah gwe yabatumamu eyo neyo eyo pepa namba ezo pepa zisatu naye buli emu okugiddamu oteekeddwa okubeera nga oginyonyola nga bweteekeddwa okubeera ng'ennyonyolwa pepa esembayo wama ilmuk byeyogedde wesembesaaki ajja okubeera ng'ayitamu saba allah teekemu abo ajja kuddamu nti rabbi allah pepa esooka allah yekkaye allah wange naye nga tojja kyogera nga wali tomutegeera ku nsi addemu pepa ey'okubiri al isilaamu diini nze obusiraamu yeddiini yange tojja kukyogera ng'obusiraamu wali tobumanyi pepe ey'okusatu mu bufunze kubanga obudde buweddeyo addemu agambe ti wa muhammadu nabiyi omusajja gw'obuuzizzaako ye nabbi muhammad era ye nabbi wange sallallahu alaihi wasallam tojja kusobola kwenganga kuddamu kibuuzo ekyo nga nabbi sallallahu alaihi wasallam one nga wali nga tomwagala two nga toyagala bantu be three nga toli ku nkola ye qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah bw'onaabanga weewala enkola ya nabbi sallallahu alaihi wasallam eyo pepe ey'okusatu tojja kugiddamu pepe ey'okuna oddemu ogambe insha allahu taala nga bakubuuza nti weesembesaaki eri trik ennyo weesembesaaki ebigambo by'oyogedde ojja kuddamu ogambe biidhinillah قرأت كتاب الله نسمى القرآن وآمنته نيجي كيرزا وصدقت ويرا نيجي قولي راكو سبا الله أتوى التوفيق سوى قدام بيبا زيزينيا كواتا زيجينا كبيرا نيانغو چيشا جيزانت نمونتانا أنا أفن أبرامو أبرونجا إناك مالا قدامو بيبا زي أبرامو ونكا تبوا بيبا زي بيبوزو نقدامو نغا تيبو دم بتوف أليبا زيمو نغا بتوفو فينادي المنادي أن صدق عبدي فأفرشوه من الجنة وألبسوه من الجنة وافتحوا له بابا إلى الجنة إلى آخر الحديث ورن الدبوز الكوري أكفا وقولوا تيومو الدوان غبيا يوجد بتوف
mugaziye ku ntanayi muteke kitangala ku ntanayi mwalirire ntanayi erebere nge gazizi bwa maddal basar lutemya lwaliso egazizi webere nene nnyo eberengazi Allah alagire nti afune ku mpewo eva mu jjana aliba aliyao wayatihi rajulun hasanu sura aliba aliyao ngalawo musajja omulungi amujira amubuze man anta fawajhuka alwajhu alladhi yati bil khair ngola bikabulungi kwani amgamit ana amaluka salih yenze milimo jojo wakolange mirungi eswala ezaka okusiba okwewayo kulwa Allah Allah antonze mu musajja omulungi nzije nkubesebese muntana ayo okutusa kiyama lweri yingirawo Allahu akbar. Ate aliba ali opposite owekyo bigenda kubata ebizibu nnyo olw'obudde tujja kumala mu ntaana ebbanga lye tutamanyi bulijjo nze bembeera nabo ng'amasomesa mbagamba nti okuwa ekifaananyi ekyangu ennyo tuli mu kyasa ekyabiri mu ekimu tuli mu mwaka 2022 2020 abeesunga okukola mu 2020 bangi abe Dubai besunga expo Dubai expo 2020 abalala besunga mu 2020 nayenze kyenkujukiza mu siramu asembedde wano nti zaya katambye mabega tibye byasa abiri mu kimu gwe woli oli mulamu naye jukira nti waliwo ekyasa fo kubala abiri mu ekimu kitegeeza nti twatandikira ku kimu ne tudda ku kyasa ekyokubiri ekyasa ekyokusatu buli kyasa kirimu emyaka 10 abali mu kyasa ekisooka bonna tebaliiwo n'ekyokuna tebaliiwo n'ekyomukaaga tebaliiwo n'ekyekkumi tebaliiwo n'ekyekkumi n'ebitaano tebaliiwo n'ekyekkumi n'omusanvu tewakyali n'omu n'ekkumi n'omunaana bayinza okubanga tewakyali n'omu kkumi n'omwenda bayinza okubanga batono abaliwo naye bali bonna bali ku ki naawe bw'otyo oba naffe bw'otyo ekyabiri n'abiri mu ekimu tujja kuvaawo yenkola ya Allah tetumanyi ebbanga tetunaamala mu ntaana zaffe ebibuuzo bino ebina byebigendo tweyimi tubikolerere nga tukyali balamu ebbanga tunaamala mu ntaana tetulimanyi wama yudirika laalla saata takunu qariba tomanyi qiyamu oba kinaabeera kumpi oba kiriwala tomanyi obudde bukyatambula ensi gw'ogivaako Allah ajja kutujja Muhammad aye sembayo wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum bwe banaava ku mateeka ga Allah ne bakola bye baagala Allah ajja kubajja waleeta abalala ate bajja kuba balungi nnyo okusinga mmwe kitegeeza nti bw'ojoga Allah ojja kuba okosa mwoyo gwo bw'otya Allah ojja kubeera ng'ogasa mwoyo gwo tudde ku topiki yaffe wa yauma alqiyama olunaku lwa qiyama nawo bibuuzo byereere anasakisidinga ku lunaku lw'enkomerero okubeera ng'afuna ejjana ajja kumala kuyita mu bibuuzo ebigenda okubuuzibwa nabi agamba nti lan tazula qada ma abdin yauma alqiyama hatta yusala an arba omuntu agenda kusenvula kigere kye ku kijja waali bayimiridde okubeera ng'afunako obuweerero okujjako ng'abuuzibwa ebibuuzo bina bw'ali baabiyise awo naasooka afuneko obuweerero mu bibuuzo by'ogenda okubuuzibwa bali basomesa buli nnaku mulimu n'ekibuuzo ekya Qur'an kubanga Qur'an ogenda gibuuzibwa mu ntaanaayo ogibuuzibwe ne ku lunaku lwa qiyama wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa saufa tusalun Qur'an kijjukiza eri gwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'abantu bo era Allah agenda gibabuuzaako so be ready okubeera ng'ofuna ansa gy'ogenda okuddamu Allah Qur'ani wagikolera ki Qur'ani wagisoma tewagisomesa olwaleero ensi yonna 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 etabuse ensi eraluse tunoonya future nze nnoonya standard omwana alina okugenda ko e Bungereza omwana alina okugenda ko US omwana alina okukola kino noonya standard Qur'ani standard ya Qur'ani esinga tugirese وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا نبي أجينا تلو ميزا ما سوكا الله يوم القيامة تيابان تبان القرآن يباجي فاقو يباجي سينغوكا نبانو نيا ستاندرد بانو نيا فيوتشا غورواليرو بميكا بيولينا فاين القرآن تواجي سوما غويغالي وانو بميكا بيولينا يغوي بريزدنت
ovuga nyonyi kiki okola erabula muki bolina Qur'ani wabanga goya kulemo kusoma gisomesa omwana wo omwonyi ebizibu ebinajja kubanga zezimu ku papers enkulu ennyo muntana nekulu na kulwa kiyama abazadde mwena abali wano muina abaana mutunuulira nnyo omuteeka abaana bammwe okusoma Qur'an oba okusoma eddiini muleme kutunuulira nnyo dunia olwaleero ebizibu byetufunye lwakuba nti abaana tebalina ddiini tebasoma ate mmwe omuganyo basomesa abaana kale oyinza okusanga haji agezaako naye abakyala balina rooli y'amaanyi nnyo abaana obutasoma ddiini haji omwana wange gy'omututte mpozi nga sinze namuzaala tajja kusomerayo naye mu maaso ga Allah ajja kukwata ku buli yenna alwanyisa Qur'an mu mbeera yonna kuno ku nsi ne mu ntaana n'olunaku olujja okuba oluzibu ala wasallu ala albashiri nadhir فقد أمركم الله بذلك في كتابه حيث يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الأئمة الخلفاء أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن بقية الصحابة أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصتك يا أكرم الأكرمين عباد الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة